Zanana was not no really up Bambi yambe at least be fun and give you a bit to tell a cubo candy. Fazanda Bambana Revera could do on Gababida at least by his own good known company. I'm tired. I have to do in our Tari Kiraban, I buy then Esubuye, Banganyo Kogera, what they chimbo, should I be commanded? Simani sharing gave me fun and if you are Batakaraban, but 1 hour way afar. It is the final channel being the no, ngabuli joto veda okuwa updates zenja olo okuvano kuda final channel. O naku oruwa lero tusose na maulide ganaku, oruvanyimaro okuveda antino wali omu na Uganda, yali agenda Saudi okola obwaka dama Bambi yafudde. Kitalo nyo dala, Nantongo, kitalo nyo dala. Nakuzo omwezo lero asatu mulumu omwezo gokusatu chitegeza tutambo dekati. Okerencha. Kujia kubera mwezi kwa kuna, chiraganti 2022, wana Uganda tuchamukwasi za dalamanyi, tutambula mpola. Wabula, naku uruwa lero mpulide, naku uruwa kubera antu, naku uruwa jyo, nafunyeka katambi, nga wale mwana muwala, ansabo kuyamba mwana muwala ono, okubera nga, muteka yoku chano, abenga asobola okufuna kubuyambi, mungeri emu bendala, abantu bamanye, na ye, enkwatagana yabadde nzibu nnyo se kiro ne njogera ne mugamba fuba okulaba ng'onsindikira yo ku contact yonna ey'abantu be wane Uganda we tunaatandikira okubeera nga tumunoonya okusinzira mu kampani kimu yagendera na biki ebimwogerako kigambibwa mwana muwala ono Nantongo yatoloka Nantongo yatoloka n'ava mu kiyumba wabula mu kutoloka ne irabirayo passport ye noza n'atandika okweyiya mpola. Yavuddekayo mabega n'alwala n'abeeranga mu butuufu agongobala obutambi mulina n'okubamu abulabyeko nga tasobola kukola kintu kyonna ng'agongobadde wabula ng'ate bamusabira obuyambi nga bagamba waakiri mukama we asobole okubeera nga amuyamba amuddize passipooti basobole okuba nga bamuzza e Uganda. Ekizibu kyendabya mu bintu bino kasitotoloka n'ofuna obuzibu ebintu biba biyongedde okubijja kuba kampuni ya wano gyeba yakutunda nga bwe nategeezebwako nti kampuni za wano zikutwala ate ne zikutunda mu kampuni z'Abawalabu then ez'Abawalabu ne zikutunda mu Bawalabu teriyo kampuni wano Uganda ekutwala n'ekuguza mu Bawalabu directly ekujja wano n'ekutwala n'ekuguza kampuni endala ekyo abaana abasinga kye bayita ofiisi nti ali ku ofiisi wekuguza eyo eri ekugaba mu nyumba za Bawalabu kitegeeza eri yebe manyi gyoli enebe ebanje eri nebange manyi wakiraya nti yakutwala gyali kati woba watolose ebizibuba byeyongeddekaawo biba bingi nnyo katate bwofuna obuzibu oyinza okulwawo okuyambibwa sigamba nti buli atoloka tayambibwa oluusi omuntu atolokanga ddala mu butuufu ataasa bulamu waliwo amakanga mazibu nnyo ng'omuntu yeetaaga okugavaamu okutaasa obulamu. Naate kyenkubiriza bannange bannayuganda bannaffe mwenna basajja abawala okutoloka kuno okusinzira bw'enkoze sitole zino anti abatolose bafuna ebizibu bingi okusinga abali mu biyumba oyinza okutoloka ng'omanyi ogenda kufuna munnyo wabula ate n'ofunirayo ebizibu kati ate mpulirawo oba otolose ate oba ogenda okudda ate mukama asobola okutwala mu kkooti bintu biba bizibu nnyo eby'okutoloka. Mwana muwala ono Bambi naye teyasobodde kusimatuka sister Nantongo. Kankuwa akatambi kano nga omukulu ono. Mwana muwala ono nga alajana nga ngamba tumuyambe tusobole okubeera nga tukola ki tumufunira obuyambi. Naye banda be kaliwa akatambi wake kano. Waruwe jewe kunganida kwa wala bagenze weru. Na ye esumu banga ampye jo. Kubanze nariku patimuna angi weyadu kanagende weru. Waruwe jewe kunganida kwa wala bagenze weru. Na ye esumu banga ampye jo. Kubanze nariku nye namba yesu mungo. Rusa vera kurusta vera kona yenze ndera nyo varo ndona. Kati njukuba wenarabye video na jirabye esi news. Jo.
kanga nnyo kati kye nakoze nenkwata enamba ye nemunoonya omukubira abawala balala be bajjukute ne bagamba naffe tetutambula kuba tuli wabweru mu buki tetusobola tambula kuba tetulina buwandiiko ne passport ye yagereka wa mukamawe naye mukamawe gye yali akolera tulikumpi in case maybe nsobola okwogerako ne bakama bange in case nga tusobose ne batuyamba omwengalirira tuddize passport kuba amanyi bamuwaabira. Nantongo Dorini ebizibu ndowooza obulira gatoloka mu kiyumba bwamala okutoloka mu kiyumba mukama we yali asigaza passport ye ate n'amuloopa ekitegeeza nti abadde yeekweka emikono gy'amateeka oba poliisi kubajjukira naye oba otolose ate guba musango munene nnyo ate bebakwata basobola okukusiba ate ebintu tebiba byangu kati nawo nga mwana muwala oyo ansaba okuyambako ndekeyo ekifaananyi kya mwana muwala ono okubeera nga asobola okutaasibwa wa famire ye emunoonyeeko Nantongo Dorini yabadde yeetaaga buyambi. Ka video katambudde ku mikutu egy'enjawulo nga mulaba ayogera tasobola na kuyimirira bulungi naye nga agezaako okubeera nga asaba obuyambi. Kati nawo nga twogereganya nampa essimu bwampa essimu zino Joike mpadde essimu ngambye mbunno kubako kweze essimu oyinza okutaasa. Eyo ye namba gye nkozesa omunoonya abawala balala bagikwata naye ndowooza essaawa zino bali mu kkona naye ng'olwegula abo olwegula ekiro nga bakomyewo mu mirimu gyabwe babeerawo basobola okuwa information esingukawo naye nange ngezaako okwogera nabo kuba wano gye yali akolera bakyusakyusa abakozi waliwo omunakenya yali akolerawo ndimugezaako omupeerereze ampe ennamba ya mukama waabwe bwamala ogimpawo nakyo kijja kutuyamba in case biyingiddemu poliisi abeenu baba basobola okutuyambako okumwegayirira abawe passport omwana triste azire waka nga mbonabo nga taba kufa kuba ali bubi olaba awo wonna nga tugezaako okulaba ngeri ki gye tuyinza okuyambamu mwannyinaffe ono Nantongo nga mwana muwala asindikira obutambi obwo okubeera nga ddala mu butuufu tusobola okulaba engeri gye tumuyambamu. Ebyo nno byabaddewo kiro wabula okukeera ku makya nga bulijjo nkikola nnyo nkeera ne nteekako WhatsApp zino ne ziba nga zijja ne nzisaayisaamu amaaso ne ndaba eriwa gye nzirira eriwa ekola amakulu eriwa gye ngoberera olunaku olwaleero olidde bubi nnyo oyo na WhatsApp gye nsoose okuwulira ku makya kye nsookeddeko ddala okuwulira era mu butuufu sijja kulimba olunaku olwaleero sinnavaako waka sinnavaako waka nkoledde waka kuba omanyi okusula nga weetegese okubeera ng'olina ky'ogenda okukola kumbi ebintu byanoonesedda kati ampadde akatambi kano ku makya. Zalera wasuze otya Dorini yafudde Bambi tuyambe atlist ebifaananyi bye bitutere ku bukende bazadde bebanaalebeera ku ddiro nga babiraba atlist bayinza okunoonya kampane ya mutwala naye ffe tetulina wakutandikira abaana balina essimu ye baganya okwogera wadde ekimu kirabika baatidde simanyi nze siina namba ya wane jedani ntasobola bakubira naye tenaye nga simanyi wakutandikira mukwano. But she's dead at least sharing ebifaananyi kuba ebukedde bwe banaabiteeka ku gataro fonfuufu ate waabwe bajja kukola bamba omwana waabwe yafa bawumbure. Nantongo Dorini famire ye yonna gyeri oba gwali eyalaba ku da final channel womanyi mu butuufu famire ya Nantongo Dorini obanga olabye ekifaananyi n'otegeera nti y'ono yennyini osobola okuyambako n'otegeeza ku famire ye nti mu butuufu Nantongo yasiza ogw'enkomerero. Nantongo abasisita wange abasisita wange era bwe nalabye erinnya Nantongo Dorini niŋŋamba o sisita nja kukola kyonna ekisoboka okulaba nga nnyambako naye
ebintu ebitu ebyazze ndoza plani Katonda yabadde nazize nga naffe tulina zaffe. So nkubira omulanga mwenna abali ku Walabu abakola bannaayo okutoloka, nkimanyi omuntu watolokera oluusi aba talina kyakkola ng'alina okutoloka oba okutaasa obulamu. Naye gwe oba oyagala kutoloka kutaasa ate ku mbeera ya nfuna, nandikusabye ogira okwatiriramu. Contract ziba za myaka ebiri, osobola okudda n'osayininga contract endala esingako. Mpulira nnyo nti ekyeyo kino omulundi gw'osooka okugenda tokitegeera, tokitegeera kampuni ziba kuba ziba sayiningisa contract ze mutategeera. Era ng'omuntu newcomer bw'abeera kati ate w'owulira emboozi wawawayo banno gye bali n'olowooza nti kati kantoloke, kkiriza bukkiriza. Omulundi gw'osoosa okugenda kkiriza nti ogenze kuyiga. Ogwokubiri ntera okulaba abajja era bamalawo nebbanga ttono nnyo ne baddayo. So kkiriza ng'omulundi ogusooka gumira ekiyumba, gumira embeera, gezaako gya understandinga. Bw'odda nga contract eweddeko, bw'oddayo awo tandika okusaba diiru naawe z'otegeera, kuba oba otegedde bulungi nga tewali ayinza kukuba. Naye twebale omuze gw'okutoloka mu biyumba. Abatoloka mu biyumba babayita abatolosi. Kituufu, bw'owulira emboozi z'abatolosi nga bazinyumiza, zikuleeta ekinyegenyege n'oyagala naawe otoloke. Akasente kaba kangi, eddembe oba olina, kasita poliisi ebanga tekutte. That is, naye risk ziba nnene nnyo. Abantu betusinga okulaba abafuna ebizibu kati nga bino Nantongo, Dorini, abantu bonna abafunye ebizibu eby'enjawulo ogenda okunoonya nga mwalimu okutoloka. Mwalimu okutoloka. So ku lw'obulamu bw'abannayuganda bannaffe mwenna abali abalaba da Final Channel n'abalaba emikutu emirala, tubanye okulaba nti nno bwe kiba tekitwala bulamu, gumira mu kiyumba okole contract egweko. Ojja kuddayo onegotiating contract endala nga at least omanyi kiki onegotiatinga. Anyway, kitalo nnyo sister, kitalo nnyo ddala ne famire ya Nantongo Dorin yonna yonna gyebeeri. Yonna yonna gyebeeri, tubasaba gwagimanyi gwamumanyi, tambuza ka video kano, tambuza ekifaananyi kino, at least famire emanye. Singa okuluma nti abaana bano bwe baba mu bulumi nga basaba obuyambi okubataasa, kampuni tezivaayo, naye ate omulambo kasita gubaawo, awo kampuni zanguwa okuzza omulambo. Kampuni zanguwa okuzza omulambo, simanyi obaani afunamu mu kuzza omulambo. Yes, tuli bafirika, tutaaga okubeera ne closure, eyo sense of closure, n'omanya nti munnaaye gundi awo agalamidde waawumulidde, kyetaagisa okuzza omulambo. Ne kampuni zikola nnyo okukuzza omulambo okusinga okuzza omulwadde ajjanjabwe. Zikola nnyo okuzza omulambo okusinga okukola ku ky'okuzza omulwadde ajjanjabwe. Kitalo nnyo, kitalo nnyo bannaffe. Sista wumula mirembe, ensi bw'etyo. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited, bakafulu ba real estate business mu ggwanga Uganda. Gw'ayagala poloti, ayagala farmland, ayagala design y'ennyumba, ayagala okubisa ekyapa, jangu ku bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited. Waliwo eyankubidde simu n'ambuuza za neero bya ddala. Bya ddala, nze buli kye nnanga kiba kya ddala, sinza kulanga bintu bitali bya ddala. So gendayo ku Home Connect, basangibwa Kampala Road Mabirizi Level 7, wamu ne Nansana ku Mastore Opportunity Bank Building Level 2. Namba z'essimu ziraba ne QR code ogiraba, beeranga oyogera ne bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited. Aine tutambula ne Jolly Link Restaurant and Bar Kireka. Gwe n'ali mu town ya Kireka, oba agenda e Jinja Kampala Road, osobola okuwummulako awo ku Jolly Link Restaurant and Bar, n'obeera ng'ofunayo ekyokunywa oba ekyokulya. Gwe naye na wedding meetings, birthday party, ng'oli mu kitundu awo osobola okukuŋŋaanira awo, balina gardens ennungi ennyo, oba osobola okukuŋŋaanira awo n'obeera nga mu butuufu ofunayo ekyokulya n'ebintu byonna by'ozza okukola nabyo. Ne tutambula ne Biva Organic. Biva Organic, Dr. Senjobe ajjanjabisa ddagala lya butonde. Basangibwa ku Access Building level, Access Building ground floor. Bw'otuuka ku Access Building, buuza buuza Biva Organic. Oluguudo looliko engalabi, just opposite Hotel Sojovalo. Ennamba z'essimu zaabwe oziraba, tuukayo benga osobola okuyambibwa mu ngeri emu oba endala. It is the Final Channel. Sijja kusuka wano olunaku olwaleero, wabula okwongera okukubira akatambi kano kannaku, naye gye kakomye okubaako ennaku, naawe gye nkusaba nti
katambuze familia ya Nantongo Dorin wachidi ebenge sobolo kutegera ndio mwana wawe yafa yafuna okukiriza ali ondoze mikolo je bakola okuumoza omuntu naye bate bamuzise ebyo buwanga je biri so akatambika kana zanera wasuzotia Dorin yafute Bambi yambe at least bifana nyibye bitutere ku bukende bazande bebanalebera kuddiro nga babira ba at least bayinza okunoonya kampane ya mutwara naye bete duyina wakutandikira abaana bayina esimu ye baganya okwogera wadde ekimu kirabika batidde simanyi nze siina namba ya wane jedani ntasobola bakubira dayekite naye nga simanyi wakutandikira mukwano. But she's dead at least sharing ebifaananyi kuba ebukedde bwe banaabiteeka ku gataro konfuufu abe waabwe bajja kukola bamba omwana waabwe yafa bawumbure. Zanera wasuzootya Dorin yafudde Bambi tuyambe at least ebifaananyi bye bitutere ku bukende bazande bebanalebera kuddiro nga babira ba at least bayinza okunoonya kampane ya mutwara naye bete duyina wakutandikira abaana bayina esimu ye baganya okwogera wadde ekimu kirabika batidde simanyi nze siina namba ya wane jedani ntasobola bakubira dayekite naye nga simanyi wakutandikira mukwano. But she's dead at least sharing ebifaananyi kuba ebukedde bwe banaabiteeka ku gataro konfuufu abe waabwe bajja kukola bamba omwana waabwe yafa bawumbure. It is a final channel. Be in the know. We out.